upseti njimanyi kati munyigide gwe mudigido gwa fe ogwa disclosure wali kumachia watu batu ogera kudagala amanya gange nze sani kyo mubede abatu uliza tuli ku Success FM hauna kuwa sande hauna kuwa wencha tubaita mujitu welefi na wano kukampala international Christian center Bishop Sebuchwaja kubeda wa msavisi ya fea katawu yenyo ejude amanyi kakatonde chigamu chiba cha amanyi nyo mwasumbabo na President Pastor wa KICC Pastor Chisache Richard Musumba Ndaula, Musumba Yusuf Kaziwe, Musumba Katende Vala Mumuli Donako Ralero Avuli Dekumanyi Agali Munyimba Enyimba Zisobola Tendereza Katonda Moyonaka Nayatere Nyimba Zisobola Okusanyawe Mioyo Nejikuwabia Obano Waba No Genda Mukube Cham Abyo gede bulungi nyo sigenda kubiddamu. Tuingide Discovery program wene kutusi wako mikuano je enyo. Aba Century Properties and Real Estate saba kuyamba gwe. Mfuna ampola naye wefunire akataka. Osobolo zimbe nyumbayo. Balina kati onaku olwalero mbabulira. Balina estate mpya eya guddwawo onaku lweggulo. Esangibwa Nakibano. Erange eno yakakadde kamu n'ekitundu. Esangibwa Nakibano. Balina estate yomu nanga ya bukadde bubiri n'ekitundu balina estate eye Nalubabwe eno ya bukadde bubiri n'ekitundu balina estate eye Kawuku eyitibwa Mubede estate eyo ya kakadde kamu n'ekitundu eri abawuliza ba Discovery boka era bw'otuuka bagambe ndi ku programu ya Discovery y'Omubede bakusalirako esente mpitirivu wakati w'emitwalo asatu n'abiri ekyonza akyogedde Balina estate sendala mpitirivu nnyo gwabeta zegenda esonde emabega wa Total Petrol Station abagenda wali ekyali wajara kwa agenda 2000 opposite ne kanisa ya St Francis Church ku Musenyu obakuba kusimu 0753 93 asatu mumunana 9 mwemu bibana faba Century Properties and Real Estates abakutusa ko program ino yonanga bojulira paka jegwera eranga ye program esingo ku benene mu Africa Europe Nemo bwengula kubanga tuine sawa nyingi atenga zonasi za muziki wabula za kuogera bizimbe gwanga kandi kino chikuru Max Skills Vocational Institute balina courses mpitirivu omulimo to vehicle mechanics fashion and design driving courses hairdressing art and craft design computer and ICT nendala nyingi lwachi tugambye driving courses abantu abamu baloza okusoma motoka okuvuga Oina genda mu driving school yoka. Oja genda mu driving school nga zaatekebwa okola sente. Bajja kutuza mu karawo muko oboyiga. However, bakusomesa vuga motoka zonna. Okubeera machine operator, abagala vuga zi tractors, abagala vuga emotoka ebyo binene, graders n'ebirala. Kitegeeza. Genda ku Max Skills, oyige welding, plumbing, bali na buli kimu. Atenga bali mu mikono gwa government n'ebigezo bakola bya UBTable wamu ne bya DIT okwewandisa kugenda maso basange ekavule matuga semuto road bw'otuuka ematuga abombo road matuga okwata kukidda esemuto mayiri ontono nnyo bw'otuuse ekavule mu town wenyini nga wakayingira akavule town w'osookera ddala ye Max Skills Vocation Institute kino kikulu gwawuliza Discovery In fact, weetaaga na namba ya simu, twala kigambo kyange. Ngabwe nkugambye ku Century nti genda bugenzi esonde emabega wa Total. Esimu zino tuzisoma, oluusi tuzisoma mangu, olina wandika esimu enfo. Kati nze nfayo nnyo kulagirira ekifo, ne bw'ota kuba simu saawa yonna. Singo otambula, twogera kati ku Century, genda esonde. Sonde chisangibwa Namugongo sonde oba Seeta sonde emabega wa Total buli zao Century bajja kulagirira kubanga emanyikiddwa kati Max Skills esangibwa Matuga botuke Matuga kwata Semuto Road ogende ojja tukawe bayite kavule botuka kavule bagambe wafunye basale okuva ku Success FM ewa Mubede omwaka mulamba basale ya mwaka mulamba kukosi jogendo okulonda kwezo botuka bajja kuwa brochure eriko kose ezizo na nebyetagisa nkugambye ngoita ku Success FM
mikwano jaffe basa sulide abayizi chikumi omwaka guno okutandika ennaku z'omwezi lero nga 19 paka nga 19 omwaka ogujja gwe mwaka gumu beddu londa course ezo ku certificate oba ku diploma londa ko course emu osasule mitwala 5 zokka ngambe mitwala 5 zokka toyongera ku ya dine 10 teri bya registration teri bya uniform teri mbwa tebya kisulo teri mbwa tebya ID byonna byasasuddwa dda tuition ye kago gendo sasula mitwalo 5 kati gabanyamu semester ezili omo gabanyamu emitwala 5 divide by 3 semesters buri semester bosa sude centimeter ewe basale yiye tutafuru basale mitwala 5 ngo soma ku Max Skills Vocational Institute ngawe funira empapula zo atebya kunyamba koko kwetandikira wo mulimu tie namba isimu jengendo kuwa tokuba kubuza tokuba tegama anti wamma bitufu biki gwe nkugambye pakira ngoyezo byogenda kozesa otuke genda nga oli ready to start njagala abantu 10 ogende kusomera bwotuka bwoti nkubira ngenda soka nkwe namba yange ya mubede kubanga nze avunanyizibwa ku basale scheme eno enamba yombede gyogenda okubako tojikubako kati ndi kumpewo tojikuba kono otuoganyiza nja ku blocking abu blocking zate osubwe enamba yange jiwandike kwata peni tojiwandika msimu jiwandike kapapula kati ngambye tojikubako bo jikubako ngenda ku blocking ne basale nja jikuma funa kapapulo wandike namba eno 0 7 0 9 9 2 2 5 3 tonkubiranga ombuza bya basale biki nkubiranga otuse kusomero ngogamba ntuse nkole kosi ki 0 7 0 9 9 2 2 5 3 era kusomero njatuka yoko naku olwo kubiri ngangenze kulambula abayizi abali ku skimu yange nina byengendo obaletera ebirala bye bampadde mbawe enamba 0 7 0 9 9 2 2 5 3 enamba yange nze mubede kati gwetuka kusomero onkubira nti ntuse bampadde kose eno ntandi sosoma ebisigadde nja kujja tubirabe genda n'emitwalo 5 jokka toyongerako yadde n'ekikumi omuntu yenna bw'akusaba sente endala nga teziri ku ezo ze nkugambye 5 nkubira ku ssimu eyo gye nkuwadde reporting before Tuesday offer lwekoma ampuliriza emitwalo 5 ekoma ku Tuesday olwokubiri luno so reporting before Tuesday kati waliyo abataziweza kati ng'ogamba ata anogo tugambye ag'okusoma ku Max Skills Vocational Institute kubulako emitwalo bwegiti nkubiranga otuse ku ssomero bambuli ezosasuddeko ebisigadde tujja kwebala nga ntuseewo wali kavule okole kosi gy'oyagala ate bakuyambeko n'okwetandikirawo omulimu ampuliriza eyo offer jemba wadde onaku olwaleero kati singa oba oyagadde okumanya ebisingawo ku mbeera gy'ogenda okubeeramu ku ssomero ngenda kuwa enamba ya sekretale obanga oyagala ndagiriro otuuse ekavule tomanyi wawo dda eno enamba ya sekretale o sekretale avunaanyizibwa ku bayizi bange 10 bemugambye giwandike 0 7 7 4 eno enamba ya sekretale agenda okwaniriza wali oba ajja okuwa endagiriro 0 7 7 4 9 8 9 9 oyo mugambe akulambuze kampasi yonna buli kimu okimanye toyi ziruli ddawa kubanga ogenda gendanga mugenyi oveewo ng'ofuse mwana 0 7 7 4 9 8 9 9 eyo namba ya sekretale njiddamu gumu 0 7 7 4 9 8 9 9 ndowooza n'ekyo kiwedde kati ekyo nakyo si kiddamu mwena bida encha sande mujjo wano ku Kampala International Christian Center tusabe ko fenna nange nja kubeerawo eno yesawa tuolekere buziba
Ebintu ebikusike byebatu kweka twandyetaze okubimanya ebiseera ebisinga totwalangako budde kunoonyereza nakumanya biki ebyo ebiri ebuziba yabaffe amaaso agaffe we gakoma okulaba biki ebiri mu bwengula Seniki omubedde abateredde okutuusaako discovery Mubyaliwo ebiriwo n'ebiribaawo Discovery otekeddwa okumanya buli kimu nga bwe kiri ye baffe omanye agatambula mu science Sinakindi ebimu ku bireetera enkyukakyuka y'ensi bw'otunula waggulu weebuuze ddala ki ekiriyo mu Discovery